Naku z'omwezi zaali mukaaga omwaka 2019 omwezi gwa January ng'oluganda Musoke yayimirira n'obubaka okukkiriza gali maanyi okukkiriza buli buwanguzi okukkiriza ngabo kyakulwanyisa era okukkiriza ekukuggwako nga gwe wedde era okukkiriza kwe bakubbako nga mu bulokozi buno oteganidde bwereere kigambo kyanyweza okukkiriza kw'abooluganda mu biro ebyali ebizibu ennyo oluŋŋaana luno lwaliwo kiro nga lwatandika bweruti. Ebarua ya Yakobo esura 2 omunyiriri olusooka. Mujja kunsomera ne mu Luzungu. Mu Luganda agamba bwati, mutuuse. Baganda bange, temubanga na kukkiriza kwa Mukama waffe Yesu Kristo ow'ekitiibwa ate ne muba n'okusosolanga mu bantu. Nziramu okusoma. Baganda bange, temubanga na kukkiriza kwa Mukama waffe Yesu Kristo ow'ekitiibwa ate ne muba n'okusosolanga mu bantu. Temubanga na kukkiriza kwa Mukama waffe Yesu Kristo ow'ekitiibwa. Ekitegeeza okukkiriza okuli mu ggwe kwe kukkiriza kwa Mukama waffe Yesu Kristo, si kukwo ggwe. Nakatono, kubanga mwalokoka lwa kisa lwa kukkiriza, so tebyava gye muli wabula byava eri Katonda Mukama waffe ekitiibwa. Somako mu Luzungu tulabe ekigambo ekyo. My brethren, have not the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord of glory, with respect of persons. This faith belongs to our Lord Jesus Christ, not to yours. Not yours. Kagati baganda bafuwa na wakubade biyali biyana bito, bito masibi no bimatayo, ebi oluganda biyafebi batulumayo, Mukama Katonda abiwe omukisa. Biate gera nto kukiriza kuveri Katonda. Kyebaava balemera ku Mukama waffe na wamugamba naye tuongere ku okukkiriza. Kubanga okukkiriza gwo kulina kukwo. Owulide? Olabye ekigambo ekyo banange? Tuongereko okukkiriza. Bamanya gwe bateeka okugamba. Tebagambako Musa tuongereko okukkiriza. Tebagamba tugambire Eriya atuongereko okukkiriza. Tugambire jajjaffe Ibulayimu atuongereko okukkiriza. Nakatono. Bagamba gwe. It's you. Tuwe. Owulide? Owulide? Omanyo oyinza okukola ekintu mutamanya. Laakeri yalaba obugumba bumutta, yakeera nkya n'anaaba maaso n'agwa ku bba Yakobo n'amugamba nti mpa abaana, mpa otumpa abaana tufiire wano, mpa abaana. Yakobo kye yava amugamba nti onzitira bwere, nze mbagaba, abaana Katonda yabagaba, timpa abaana, munnange yenga wamuwa abaana nange mpa abaana. Laakeri yayitamanyi nti Katonda yagaba abaana, yagwa ku Yakobo. Omusajja Yakobo n'agamba naye nsaza amagezi gonna ndabe nga nkuwa abaana naye abaana naye sinze mbagaba. Katonda yabagaba n'akola kyeki n'asinga koye toyogera gwe mpa. Leta toto hapa. Leta ototo. Omusajja n'agamba bana nkole ntya nabwe numa n'obwe nguru era sirete bana. Yamugamba gwe tobikuliddwa sinze mbagaba Katonda yabagaba. Obujja mumukutalooza ye adira abaana n'agenda abawale yayeka nange mpayo mpayo. Kakati jajja lake niye yayitamanyi bwasaba. Owulidde? Yasaba omuntu omukyamu. Owulidde? He prayed the wrong person to bless him his children. Oli yamugamba nti okujjako okubikulwa kwe kukubuziiko, not me but see God. Naye kituufu kubanga Sulemaani yakibikulwa mu zabbuli y'17:7 yagamba kubanga abaana kye kirabo ekiva eri Katonda era ab'obulenzi n'ab'obuwala bwe busika bwe. Children of God is inheritance, not man is inheritance. God is a giver of children.
okukere nti omuntu nakugwako naga nti mpabaana yongeza yongeza ingine ongeza kumakana kamuna nati wewe yongeza yongeza watoto hapa leta ingine kaya ingine nzeba jerudawa katonda ya gababana. Tute kwa kuma, kakati ya baba, mchifucho kusaba mkama wafe, yisa masiyo mdeganti, Petero mtuki mvutu wa amani, Petero mtuki mvutu sami, Yakobo utuya, akuyamba atia, anakuyambi sana ki, does he have the resources? Na yari nabia hainzo kukola, na yari nomukisa. Bamba, haba sadi ya Uganda ya muna asoma munaka ni mungiri ya lukesura msambu, nga abatume bagamba mkama wafe tituongere kwa okukiriza. Mkama wafe neto ya badamu. Na inga bali batufu. Kubango okukiriza kutulina kwe kukiriza kwa mkama wafe isa masia. Kubango chigambo chetulina kwe chigambo cha mkama wafe isa masia. Ato kukiriza kuwa mkulira. Chigambo. Karo obango okukiriza kuwa mchigambo cha mkama wafe isa masia. Ulide. Nuru ensongeyo. Okukiriza kutulina. Kuveri katonda. Kalo omuntu bwa mukifo gwobogama ti mukama wange nyongera ako kukiriza mukama akugobera eri kigamba gamba gende eri kigamba you will find your face there gende eri kigamba kukiriza ja kusanga yeye gwemera kigambo gwobukiriza kigambo ngo kukiriza okulina obude bujja kuchango uzukiza bafu obude bujja kufanga oli wampaka ngatofa ayo ne bibikola bitya ngatofa ayo satani ne bwata abana bona abamalawo. Saja uza chimu, imosina ja uwerele, ilani dayochi, uwerele, chimu choka, ilingali ya mkama, yeba zibu, nabada mtu ya mina. Natuwa na yesuwe chimu kutunasirika, nengabana ya bazise. Olibi, okukiriza kwe kutu imiriza, okukiriza kwe kutu imiriza, setani wakupa kwa kukiriza kwa kubi. Okukiriza kwa mtu, uwebaka, ngo mtu wa mazo kubwa. Kubanga omuntu ekigambo kya Katonda kibati kikya alina maanyi muyi. Niyinga ekigambo kya Katonda kikya alina amaanyi mu muntu. Satani ali bwana n'omuntu oyo. Ndikulabira enkalu. Satani ali bwana n'omuntu oyo talina kyali mukola. Agenda kufanana nga bwe nalabye empologoma ng'enjala egiruma n'egezaako eri enfudu. N'enfudu n'egirema. Enfudu kye yakola nedda mu kiwaawo kyawe be pa n'ensirika. Ulidi. Ate mporogome enonya wene fumite marogu mwa kumusayi. Baya fumita anga kumugongonge, fumita mluwazi. Neta niko okudila magurugo masi onge wesame mfudu ngomu pila. Nge mfudu esilise. Bagi na gawo mtipi. Nge mfudu esilise. Obu wangazi wa mfudu te wali unsole singa mfudu kuangale. Wangale miaka lukaga. No kusoba. Na hechi ji wangaza chimuchu. Eino luwazi. It is protected. Inuruwaze, inuruwaze kumugongo kwa aluo, tewali kilitupeko. Enfudu teku waladu. Inano, itanuruwaze. Na itane masia, itanaluwaze. Uulizi, kicheki hizo tuko lako. Teriasi nga mukiriza kuangala. Omukiriza wangale mirembejo na kwa ganti ya kiriza anze ni mwari wangafude. Ila alibaki, alibamlemu. Teba fabe, makabweba si. Bawangalo kusinge enfudu. Bwansonga ati baita n'olwazi n'ekiwangaza enfudu ekyama kiri muki mulwazi wayo lweyita nabyo pawulide ate ayinza kutukola ki era tusambe sambe nga kapira pampampampampampampa maatulideko naleka nga tupamide natambula n'agyage netunabe nagisi netusigalawo musayi gwayisa musiya weguli pawulide ekyo kyagenda kutukola kutulugunya natugwe natambula n'agyage n'otukola kyo n'otulya bwe tufane twambula omubiri nga malaika batazengalo nga tugenda mu kifo kya Ibulayimu. Paulide, eteka ligamba kwa iti hata musoma kwa mkisabu cho omubulizi. Mti omubili neguda mfufu mbaba, omwele kugenda wa. Tineguda ili katonde ya guwa. Obagu wa mtu kilifu, obagu wa mubi. Katonde ya gutuwa lango mtu ayambu duwa mubili. Setani tatu ala moyo. Obagu wa mubi katonde ya gutuwa na ya gulina kogu liza. Setani ya koma kumibili jino kwa yepankia. Zisanze noye ya muweleza. Kubanga wa ayambu lombi, taja gama tinja gende wa bosi wa neda sebo. Ne wabosi wato genda. Ne da sebo. Oyo katonde guwa vola. Ya ino buhinza kubwa. Omwele gude li katonde ya guwa. Satani ya pilo moyo na kuteka mwili. Tineda. Ya teko moyo mwili ya atuwa lo moyo. Ya nanyini guwa.
Era imira unga gamba kade boli moyo gona kwa garawan. Nogwo musezi, nogwo mubi, nogwo mulogo, nogwo mutukirivu, kasi tatu ambulo ogufa guno. Kubanga yagamba tiboli ya kotoli gama kufa. Karo ya inobu yinza ya. Salau! Kubula muba. Olaja niyo, ne satani na wanimba. Satani wanimba munange. Wankora bubi nyo wanimba. Nga gama tuwala mwe. Gutunda ungo mzeze ngeri. Guli ngo kusajyo kukusize siri. Kwa kati munange wa siga siri. Munange enze gata magi azaro. Mwere mune inangi. Ya nangu mne nyo zawiri. Nzatense na mwja kumiti. Ya nangu mne inangu wa siga msisi. Ha. Bie viva we. Satani kweyayono wanye sakatonda. Wamuna yebo batu mulikano wanga batu wafananga mutamanya ni mutaroza. Homa vera mutamanya, mwana vera mutaroza. Mwana kukufara yukule kunefa aju weze fulu. Oinzo kunaba ko asinga munobu vii. Oba asinga munobu unje na kusomira. Bio mbibi vivi zibu. Mwana tunayo shingia mikawa vizi. Nyehudi, you never argue with a fool because people will not notice the difference. Now, when you find it, you can't give the difference. You can't give the difference. Moses Mali, nagenda kakwana, ngate Mali sirimu amikuti. Mali nateka mkawala sent. Kari kasoma makerele. Mali nateka sent mkawala kawala naka. Jimutu kakabulire nekabulire. Orume luku wata Mali rumu kwa kitande mula gobe. Pa! Akawala kagenu kukuna kumarenga Mali ya guwayo da. Na Mali ya guwayo da. Oruna kumale ule ya faka wala kakabanga. Na ye Mali wa ndimba. I am a little bit. Olunaku lwafa omwoyo Katonda yalwinako obuyinza gusitani ebutula balyoga ne satani wandimba ndikanaidikunagula oli mukama fe yagamba temutyanga oyattaki omubiri n'ababuuli agwe munatyanga Debula muti oyo bw'amala okutta omubiri asobola n'okulaga okulagira omwoyo tugenda wa mugeyena naye waliwo alina obuyinza ku mubiri gwokka ng'omwoyo talina kyakukolera kati kwa twakiriza ya inobu yeza kuchi kubiombi mukama mwetiti era tununude era chakora ekigambo kyagamba nti Bowazi otagenda kumula mpaka amazo kula kunsonga ya yarusi tagenda kumula fifi temwela likirida Debula tewela likirida tagenda kuumula okutuza lwali sindiko omusango mukuangula Bible bwegamba nakiriza kina vanjo gira tina nafe tuwa kiriza ila tuwo tuwo umukiriza cha Fatama ila kuwate gira umukiriza anti afundi yaso uli anga tosha uya ndobozi ya chikamu mwema ya ntoyo kwisa agenzi na inga tuja alibara mtu kubakele tule ikana kubango mlokozi wa femulamu atude kumkono kwa diyo kwa chitafu kutuwa leleza uyo getuwa kiriza uba tuliba avu uba tuliba naku uba tufana na tuta fita tufunde iyo uruwa dembo kutuwa gara atencha na utu chawa na utu ya muna utu wakala na utu elabira na utu jukira kukwetu okukiriza siku wafe okukiriza okukolera mufe kwa mkama wafe isa masia uhuru gando umu ya ganti na ya galo ukugwa na ukugwa na kunema na iwa cho ukugwa kwa nema chika mchaya mba nti kubaga evika ambo vino vitogira kevi okukiriza sigwe obirimu wabula bibi ebiri muki mugwe wabula bibi ebiri muki mugwe tyatika akane obuzibwa obuliwo nte mwesibaga muri interlock kubanga gamuti bwe muba munze nange mumwe awo nagakale we are sealed in Jesus Christ we are sealed in the spirit but sibira muri mu moyo tweri pagana
Tuli tutu we are fused completely. Tied in Christ. Chovola banga paula agama chinzo musibe ku. Kurenjiri. Bansiba mnange tuli mchirobo tuli tutitweli pabeba. Eyo no jibaitu mpecha yinini. Obwe mfumbo wenyini pa kubine vye chua nimbo kusoka kare hero. Fete tusoka kare hero. Abalonde meba wa ndikuwa mchitabu chovula mu. Ogendo kuzari wanga gwevu yo. Na wazari wakukule cho. Bogeza ake chibi ya na chukule melano kwa mawakolo urungi. Murungi mwanga ya mchibito uwa yo. Bogenda yoko ogendo kula banga ato file yungu miyansa yungu kule. Mwako mungu. Kubanga wateke buwa uchino. Tuwazari wachino. Mwacho ino kufira. Chaviri chitafe. Sife tuli mubio. Mawulidi. Sife tuli muye. Wabula na bayari mchi. Mufe. Katata mima na nebichu katuge nukwe jukiriza. Na tugenda tuwe kuhungula tuki. Yari mufe na fe tuli muye. Yari mufe na fe tuli muye. Yari na mufe. Kwa tuwe sibaga. Kisibu nyo. Wakututa ngula kuye. Omusajja omu ya ganti njaga lukutegeze chigamba chaka tundachiri nge dobo chikuwa hatu omu tutekita. Wale yuke dobo ngari kuteche nyanja tutekina ngeje chivamu. Bari ingira yote ina loko. Ngeno lisi babepa. Bachesi kachikiende burumi. Okubera n'emirembe kusigala nga tikiri tawaniza. Na okubera n'emirembe kusigala mkristo. Togeza kono mutawanya. Uja kwete kako burumi. Togeza kono mutawanya uja kwete kako burumi. Gwa kenyini. Gwa wazari wejo. Toina chachikolera. Nabinga ya galo kuwa na burumi. Aina kula gula chigamu chwa mgambi okula gula. Budu wakiza kugama tisi chogere. Ye nini yete kakechi uungu. Nagendo kuti dangafa. Uina kuchobe. Tosobola kuchigumikiriza nga kiri mugwe. Kitandika kuteganya gwe kenyini nyini. Obaba kitumye kuzikiriza abantu kakanti genda kuchuka kizikirize gwe kenyini. Kifulume gwe chono kuzikiriza. Kyavaga mani mwera nyaya nje, eh? Kigena kitomera bali. Ye nabo mulamu. Nera bwa kitulira. Kimuta. Ali nanga mwana. Omukazi okwono mwana okumuta. Kiri kumusindika kumuzaala. Kasitatu kwa kufuruma mkazi na gadi la kabina be. Na gama tanja kufuruma. Mama. Wese weka akuse. Akuse. Raba sawa gama tibwe sindi kwa mwana. Tate atebwa januma te akuruma yonge la kusindi kwa akuruma rumu nolo rugwe. Bogata kabina akuse. Kubanga tavayo lwa kubaya gala vayo lwa chile kino chatotona. Na ye chigamu chie chumu sindika chigamu go. Obu inza bambu kama kama go out. Na ita ina chachuko lela ja. Wati na magumba gona jaga kutula. Na nani ya kutula. Kati gogeza kwa kugala odongo vula ya kuse. Tomo anafume. Raba sawa gama. Kati ndakuse na basa unaganti mupacho ui. Nga choli murumi. Na kubabi inola baba zoom. No sili kumwa. Holy. Na mwini waka mdamu na mtegela gana. Na gama tu mkazi mnange lukulike. Na gana yon kubi ya iliso lizi imbiente. Habiba amu. Netu za doa ablenzi. Yes. Te wali kakukona. Nina biari na kutachi gambo na chigenda. Bwa kituli la kimuta yike nini. Evi afe mwebilibu evi tiyo. Ekigambo kiyinza lukune nyana we sungusu wano tambula n'ogenda nga sijja kuta fere tutegana nawe kwegayiza tuba tuya nga tezirisi ono ragawa ono ragawa uli musibi kubengi ebintu twa fusinga tuli muli tuli muye osoma nga yo kana sule 15 tuwe muba mumwe nye kigambo kya nne kiba mumwe tikakati mbere bwe mutyo nze mumwe na mwe mu muzi aha oyo mwana wakatonda yenyini. Uyo tagenda kuona kutesa kwa Katonda. Todi na chakukola. Baduka ngekitala ni baduka. Tene beko miyao buka. Nawele tawe kano ganti. Wana sinze kwa mbade muno. Jiwana ya jini. Nawele tawe kwa. Tetu na chakitu kole rao. Wabi ya biangiri ya bitu tuka kumbu kama ya limanya. Tetu na chakukola. Tuwazari waji. Temuba angana kukiriza kwa mkama wafu uwekitiwa. Atina mbana na kusosura mbana. Awe nategele kukiza kutu ina si kwafe. Kumango kukirizo kubagenda kukubanja. Obulide? Kumango kukirizo kubagenda kukubanja Daniela. Kasi to kukiriza kwa bandi emese marana ekulia. You will pay very big price. Togenda kuona. Siku po.
kuva mu kuwulira kigambo era engeri gy'olina okukuuma kuleeta mu kigambo ekigambo ekyakuzaala era kyekikuzimba era kyekikukuuma era kyekikuliisi kyekikuteekamu ebigimusa ekigambo kyekimanyi emmere okukkiriza kyekimanyi emmere y'okukkiriza bw'efaanana kirya ku kigambo ekyo kyennyini okukkiriza kulya ku kigambo ekyo kyennyini owulidde mu kigambo mwe muli emmere y'okukkiriza owulidde tugende ab'oluganda twezimbe mu kukkiriza kwaffe okutukuvu ennyo mujje tulya kigambo kya Katonda okukkiriza kukule kulya ku kigambo kasita kulya ku bigambo nga kufudde olumba oluto okukkiriza kulya ku bigambo kasi otandika okuwuliriza emitawana gy'ensi n'oyola bino n'oyola kasokolindo n'okola otya nguwiddi kasita kunafuwa baasi nga gw'ogenze ate bagenda kukubuuza mukama w'ekitiibwa okukkiriza kuno si kwaffe mwali kukalwakisa ekigambo tumakiwulya jjuzi mu Efeso mwali okukalwakisa gwakukkiriza ate okukkiriza okwo wadde ekisa ekyo tebyava ki gye muli n'agamba nti kyekirabo kya Katonda kati kikuweebwa buweyo you have to keep it it's a talent you will be required to present it or to produce it Musoke now where is your talent it is but did it bear fruit As you know, Diane kuchenyanja orumkazo worubutu baina mere je bamulagira okulya kubaba mugamba te mere yinyi njoli no mwana kwakola ki kwali kakati nyo nafese okukiriza kukigambo okyo kwenyini kukola ki kwekulya kubange ekigambo kye kizala ki okukiriza kati okukiriza bwekuberanga ye mama ye tata manya ekigambo okiberanga ye mama ye tata okukiriza kuina kulya kuki kuchigambo mukigambo mwe muri emere ya iyo kukiriza ekigambo kya Katonda kye kisitwa kukiriza kwa omuntu tovula buli ayogera bwogeza ekigambo no do wujja okukiriza kwa nikukola ki ne kusituka kale kuva mukulira kigambo nuru ensonga efa abagala okwongerwa kwa kukiriza ekyo kola tukitegede butulira yaka kuma nga twatu usedda kubanga kuva mukulira kigambo buli joko mukulira oyongera kugatta lwaki kubanga okukkiriza kuli emmere gye bayita kisuubizo kya Katonda okukkiriza kwesigami ku kisuubizo kya Katonda kugenda okulyanga ekigambo kigamba nti siribaleka bamulekwa ndi wamu nammwe okutuusa emirembe gino girigwawo omuntu n'agamba ti emirembe giweddewo teginaba kugwawo Katonda akyali nafe sijja kuleka mazima gatta nakalambala owulidde kubanga kutambulira ku kusuubiza kwa Mukama ekigambo kya Katonda kye kisuubizo kya Katonda ekiramu is God's true promise kubanga ekigambo kya Katonda bukyanga kijja kyekigambo bwati bwayogera Mukama nti ngenda kukola bweti ne bweti kigambo kya kukkiriza kigambo kya kusuubiza ate kigambo kiramu era kikoze kati njagala kweyongerako ku kukkiriza tulabuli ekigambo sawusibe noonya ekigambo noonya kintu kimu kigambo kyokka kigambo kyokka kyobononya kigambo kyokka kyobononya ebo nononya ekintu kirala tojja kusobola okukkiriza kuba kuuma temiseo mutegede nti okukkiriza kwe tulina mako una gundi akwogedde Yakobo agambye nti kwani kwa Mukama waffe sikukwo sikukkiriza kw'abantu sikukkiriza kwa ddiini Barumi esura 12 lwakusa kubanga njogera olw'ekisa kye naweebwa eri buli muntu ali mumwe alemenga okwerowooza okusinga bwe kimugwanidde okulowooza naye okulowooza nga yeegendereza nga Katonda bwe yagabira buli muntu ekigera ky'okukkiriza soma mu luzungu tuli For I say through the grace given unto me to every man that is among you not to think of himself more highly than he ought to think but to think soberly according as God hath dealt to every man the measure of faith
He has dealt to every man the measure of faith. You were just given a portion of faith. Chovoraba, nga, okukiriza kotuina, kuri mu bigera byanja uro, kuri mu different measures. Gwetokiriza nganze, nyinza okuba nga nkusinga, ate maka na nsinga. Yagama to omulala akiriza nali ako mvazoka. Ate omulala akiriza nali emmere naki? Never. So the difference itself lies in the measure of faith, that portion which you have. God dealt with every man the measure of what? Faith. God gave every man who were simply given this faith. Okukiriza siku kwa chitake dokuvu walero bakuwa kuwe. Kaya notoroko kanga notaniko kuduli laba anoga. Chena batu agatu noga laba. Enjiri nebulia kaya munya la munya zikati. Bada makiza mkama fukumu loko zivo. What is hard? To confess Christ. He who confesses Christ confesses life. But you find it so difficult to confess. I don't know how. But you people, what type of metal are you made of? You want us to sound what? To beat a drum so that your ears can be opened? Please. That is laziness. No drooling. Oh, mwizi okubanga mwali babiri. Njii nebudwa nga mwena muli, nga muno yesinga nokutya nokukaba na kaba. Ne yago akiriza ate ebyabulema. Can you imagine? Babiri bali bakitanda omwali twali bomulala lisigala. Kiveri Katonda. Twebaza Mukama Katonda omwiza ebintu yonna eyatuwa okukiriza fe. Twebaza Mukama Katonda yakumya atya nakuwa okukiriza kwe. Ihe, Danielo bayalabika atya simanyi na mumanyi. Nenge ya baroko litali kocha ku nejizibu wakume jiko nengo kukiriza kwa amarema na wehu unya oba musajja na wehu unya ngo musajja ye nabali omukazi ya apigaji omu kubwa mnangari mwafu chaka tono na vitu ya amarema kwa kabyo mwebaze Mukama Katonda omuliza vitu yonaya wabuli muntu ekigere buli muntu omukiriza. Buli muntu omukiriza ekigere ekyokukiriza kubanga toyinza kubeera mukiriza nga tewaweebwa kukiriza ekifuula omukiriza kubanga baakuwa kigere ekyokukiriza gwe n'ogola omukono n'okola ki n'otwala then noyitibwa ebiriiva. Ebiriiva is someone who has a measure of faith. A believer is someone who received a portion of faith from Jesus Christ. Then you are a believer. Owulidde omuntu kubaita omukiriza alinawo kyalinawo owulidde alina kyeyafuna okuva eri Katonda. Neche tuwa wakuli kukiriza kwekubale yuga na biona okukiriza kintu chikuru nyo tukinonye kakati nategerecha tukuli mkuhulira chikamu mkama uwe chitimu mwuhuli ya ngange chikamu chibule wabira wale cha no nonsense afazali mkubo lui kubanga akwavu waza oli mkuli ya chikamu ya kusuna asuna akulaga kafana nya akali kusimu mpacho lui afumadu natabile wei. Mpacho vya atajia kuvyo ugira chichiche ba mkubide. Mwabula jia kunyibira nyibira. Na wabuli lechi gamoto imira. Gena mumaso. Wanaba mlaanze wele. Mwamo ya jamu onyeze ili jari. Kwa ugira chigamu. Tawali cha kukula. Kubanga kwa avuaza. Batu wabuwi echigera echo kukiriza. Baku wabuwi. Kilokechi kusobozese. Kilokechi kuyenzise. Abo wana bamba bale chane mbufumbo nga tebaga. Uroba gena na kilisi ganyana umusajia na ganti. Kali nisikiliza na hatu wali. Na yuru napo uwe mbaga sebo kumujeka. Nga kaga masika gai uwa mchiyungwe. Na yamu yamba kupa kala. Mamu yamba kuna mwetika ni mama yeta. Atuwa gendo kumura banga taya chaya gala kufawa. Kumuga mtuwa genda kwa wame nanga nyendeke wa mita. Sebo. Umtuwa kufumba chori kwa chimanyi. Sikuta. Sukuta, tusoke tugende wa mtuwe wa mtugende wa. Nero kukama mwogena, sabu Joseph Oli, sikuta. Sikuta tuwa lidake janya. Mwogani wa vayongo kaba.
Iye. Okukiriza Katonda baba tuwe chigere chukukiriza Uganda. Mwini munu kutuya mpaka atuyanga. Agumi inkiriza. Ola baku uli enji nofu mungu zi wengi. Onyito kubanga wa mufu. Oliwe ya liyabu jayu munga kuwe Uganda mungiro uwe mitiana. Amukubo mungu kubanga uli denjiri. Amukuba no mungu. Ya karua lile nyaka kumi na eta. Hali yao kuchitani. Mchifu choku sabaka tona muyame. Wabula afunya kwe kukaba agenda ajira ati ati. Afuno mungu kubanga uli de kitawe ili murujanga alukosa. Alukate na vamo dini ya feti katuli. Kwa hiyo wadeni mungu wadeka mfuno mungu. Babari kumugonga kukuto wata achawa umudemu ye nasa uli ata inamani. Wate uya uli lile chigamu nga kuto kumungu. Uya uli lile chigambe chamo kapkana. Nechimu wa mani okumuja okufurumewe. Na kwa kubigere vya mubiru. Nga akawa. Mubiru na msabi. Na mgambo kiza mkama kukombo kazi huo. Tintambu delwa chigama choba dobu ulia na imba dende kama kukubwa. Mnenyewe nduze mkuto mungu wa templi de dobu uzi. No mungu ngata agulese ya zayafu. Letu mubatiza. Nzena mubatiza sirimu era vila. Bamu itamu sisi. Yali ankubye n'ekigwe mu mazzi. Twamukwata babiri ne mubiru. Ng'alika emizimu ya gukumuka katatu mleka wa maromu. Katatu kube ekigwe mu mazzi. Ebintu ebimuva ku bana bigenda. Bwe twatwalira ku gaali amadda yakoma watambula nga awuba emikono ikanga iyo gala tiatambule mayiro nya. Ne tudeye emiti ya. Ne yali asise omuggo omuwadde bane satani. Ano n'omugga jahu awulo omuntu. Awulo omubulizi w'enju. Ii, no mwade we karakasa. Kakati, wawole te do mungu woyenzo kuruwole zanti woyenzo kukuloko kama mkama takwade kukiriza. Yari ano nye mungu ne mkama woyamu wakukiriza. Mungu ni bugwa chini. Wazi. Katonda kwa uye chigere chokiza. Te mwenye miriza anga nyo, mwenye miriza anga mkama wafe ya chitu kolera. Kuwanga banki chavale mama. Kakati Yakobo chavaga amba yumukanda wa mkama wafe nyabu kwa wazara. Na agama tibana angete mubanga nungu kukiriza kwa amu kama wafu. Owe kitibu kukizo kwa mwini nasi kwa mwini. Kwa amu kama wafatina mba nungu soso la mbandu. Temupi maapi mbandu. Mwabali nungu kukiriza kwa. Mwakama nungu kukiriza kwa. Mwchitakende. Kwa mkuhuli na chitibu. Chigamu. Mwakama yega mwologi. Aleluya yega mwologi. Oh,
Yes. Satani alamuza omoyo gwa mwendo olaba gwajja masiya mugulu n'aleka entebe ye ekitiibwa n'egandula ye ekitalo najjo guno omoyo gwa mwendo omwana wange matata omoyo gwa mwendo mungi era mulabye etalo zizo zisubana okusiitana kuno kuna kuna nga Satani alwana kutwala ki nyo yo gyaffe.
Neba mkuba nadeo nungwa wati yunga mkutuseko. Nenga abada ze kubba. Nabata niko mwini matika biraba amuteme ichambe. Nga kwenyuka. Uride. Tusuwa tutunula kwa kukiriza kwa fongweni ya yudi na mkama kuyafi. Kakati ya chenya anja. Ba kitondela kubera mumazi. Era bochija mazi ngechifunde. Tachini yaza kubera kukabu na chuanga alisawa yudi. Okuja composing ero chifuni bechibese ni. Uli dobe chibini kano chisuru. Chinzo kubera wukuka. Wukabu na agu mbuba teka kumeza mwakwariyo. Simanya kwariyo mwaka kuhuru. Kale makaliyo mwakaja kaja kajiro wakati wabuse. Tira kari kari wade. Tika genda wada nyo. Uli de. Kari controlled. Ye at least there is what something called water. But without it. Now tika inza kubera. Kari no okukiriza teku inza kuhime lila nakato ni. Ukuja konga kule mchigambo. Buli chigambo lwe chibula. Omuntu nga ayagala okutto kukiriza. Aku starving nga takuwa chi? Chigambo. Starved souls. A starved soul is a starved knock and face. E chigambo lwe chibula. Okukiriza nga kukonga. Tufuda abantu amba futu kanaga matuananga buruga nanzize ndudo kumana. Fwa. Tufuda bibi abata sobula kutu. Kubera wonga takunganye ngolega tenze banange bisikunganya singira nga ye chama nyiwe lukunganya lumongere tulimu ne yera biranti yakunganya za fezili bi oba no lukunganya gwene mukama ate no oba no lukunganya ngolwa mnachi zabaganda kakati abasingo lukunganya lyo lusingo bukuru tabalu tabalina oba kukunganya ye kanani ne mukama basinga kumanya ro chovola banongo yegalo kumusula luno lujeo enume ye chibu. Musinga na mu Jehovah's Witness. Ngaliye as atema dance. Kale okukiriza kwa kuveri Katonda. Okukiriza kwa kukiriza kwa mkama ofisa masia. Kwa ala bikira mu kigambo makutambulira. Ekigambo kyabadde kitugamba aboluganda. Kitugamba bolaba ekitamiro oba ekitamiza oba okutamira. Kubeera mu mwenge. Nuhuli natira pia na mfuka mjirasi kwa na habi mba mpaka waguru. Nuhuleta mikroskopu, obe chuma chona chomba nyi. Obade nsio nye raba, nuhutunuza mumazi mwa. Toi nza kulaba mchi ntuchewa ita, tamiro. Olaba mwengenga guli mjirasi nga gumi yosa. Na ye munda mumazago mwengogo, mulimwe kintu. Nuhuli, mulimwa amani. Agoso kuro kutamu zomu tunga rugenda jirati. Ni yeye pamoja ni siyufikia, ni wewe wanya, ngovu kila siku wala jamii dogo, mwinga agenda agwebi kwa yena anuwe sisi, nenga bwa siku agenda, ni wewe wanya manya, nenga manja kwa kumtazama mugi mto kwa bale, namu mama, kari mume ngi mume kwa kete kitu tamiro, namu chigambo mume muri kitu ukiriza. Ekiri geso kukiriza kwa mani ga chigambo. Wachirabi? Awa chigambo wachitari yo kukiriza kata kuli uo. Toi yenza kulaba kukiriza nge kukiri uo. Chigambo chiechiso kukulaba. Omuntu na achi mira na achi kiriza pe pa. Omuzibu nebunja. Tachi usika. Baba tabwe batu. Aba ulitoguli zinga butu ulidi. Omuntu na tuko kuwa yobula mugu kufuwa. Stefano ya ulira ulize. Nga chibu ulira na mkirizo wa mnazaresi. Patu kukumbama inja nga afuka mide. Na wayobla mkwe. Tachusika. Tachusika. Umusaji ayogira bugezi chigambo na mkazi. Chigambo choku kizo mkazi na chigondela. Mkazi na sibe. Na kuata mweka kesike na utambala we na ganti nyeze makako. Na tuko kufire unwa muzike yu. Neva muzike yo. Yava jama neva muzike yuga. Echigambe choku kiriza cha mtuwara. Umusajabu ya ugira ya kiriza. Haulide. Woku kiriza kwe kuangula. Echigambe choku kiriza cha wangule mitima jafu. Elabo tuku watuku kiriza kakuli mitima jafu. Tu wangula mwini chintu chona chona. Mwoku kiriza kwa wangule mitima jafu. Elabo kutuku tuku imi liyamu tu wangula mwini chintu chona chona. Haulide. Olaba omuko ogwo musangabe yagusula wasina kufuka esalamba na duka emisindi. Era bwatu yagusula mu maso ga Farao abalangira nabateekayo. Mangubuli.
Powerful magician. Only Kakati Munang and Gomuso over Guam Kanga Omukufus or Musota and Buka Masogi. Never a value of no color blood. Guys, the damage of Kiza Wangu and Trocole, and I went to the two and I took Erebut Wangu and interview. Makama with Nalinga and Covering a man in our Koran to Kiza. Nayaki and take it into Kuvamu Lachika. Chimwan Lakutura Valichi. Oba kunonya ekigambo kyonna nja kinonya nabo kinabo kiri mbafarisaayo naye nja kugendera kigiwe kubanga agambye nti mubawulire kye boogera wabula kye mukola ngabo wabula kye boogera kya kitamwali ekigambo kye ky'okukkiriza kijja kuwonya munika tetulina sente za kutwala mu ddwaliro kiteekwa kukala omulimu gwakyo petero ne yokaana baakirina baagamba omulema tambula mulinyala mukama feesa masiya Fabius Feza neza bubete tulina. Uweche tulina. Wako wata msawa ya wali wako kukunula yu kukiriza. Mwana ya kubo mkono mchikabu najia yu kukiriza. Na gambo ya atambule. Uwe wawo najia kola mili mwa. Saja ni matambule. Kari abasaja ya kukanga. Mbati mba gamba. Ntingua kukiriza kuno kutegidini kukwe wawewe. Kuma kukiriza wako kukanga. Bagenda kukubanya. Temisee. Mbalwe na temisee yoku vile. Nesura nya. Manjiru wa mkaga. Kubanga, nze kakano mfukibwa. Nebile vyo kutewa kwange, bitu use. Nwanyo kuru wano kuru unji, olugendo ndutu siza okukiriza nkukumi. Echisi gadeyo, entereke duwe ngule, yuwa butu ukirivu. Mkama fejari mpera kuruna kuruli. Asale misange jensonga so sinze nzeka na era ne bonna abagala okulabika kwe nzo mukobo mukama we kitibu zera njagala okulabika kwe okulabika kwe nawe bobo okwagala bole se de Paulo kwera ngatabana muwa kumanga fena tuna kwe wachi wamu kakati ulira yagamba muna yalagamba temseo na mugala kuna temseo nzekuria kati abanze mfutu bwaka akano mfutu bwanga sadaka lwabali bagenda kumutta busi na kitala okukwe kufa kwa Paulo kenyenyi nino kufa kwa yali agenda okufa mukama yakumutegeza era kati awandikide temseo amutegeza
Timunanga yangu man. Chumuchoka choka. Buli dan de chigambo. Nyweza amazi magano. Munanga go gendo kusigala kusinze kakani kisera cha mecho kutema kwa mechi tusa. Kuba ngena na kutuba buti wanga sadaka. Mfuki wanga sadaka na bagamba te chigambo sadaka bafuka ngafuke. Cheba ito kufuka bafuka ngamsaibwai. Basa robula gwano nabaji kutule dokoli. Na wale wakabaji kuwata na wakabaji sulika kumutuwa kababu tade kuunkunga babu menye kobo webati uudi denu kuchachiga deke ichiribe chikuteno kakati neguwe langa guli kuunku na baku wata magulu na wajira bati omusai neguta nukokuwe langa guto nyaku unkunga kukenda wansiwe choto mwa mutuwa kutechi domana na afuka mazi kutaka okukwe kuti wuguti wabagenda kutanga sadaka kuwanga ya gara mafutuba nga sadaka kuwanga uruganda ya fanga sadaka ya katonda okukufuku kukulu misa katonda omuntu na tibu uweri nyari ya mkama. Ero Uganda Paul ya dai nakutiwa kutiwa tewali wachi msobola. Nga tejiji. Nga potuma yomu sujia tigendo mnume ativago. Potuma yenzi kutigendo mkua tenti sijia kumsobola. Uli. Potuma yomu tuenti batia kwenzi kwa hili. Uli. Potuma yoka unku nito ya jaku nguma yomu mnume. Uli. Kakani nsiriwe mnuma yoyi yifa. Uli. Msota kwa mkula kwa utalo kuchizinga wali. Ukuina na kuzinga kuburi yako yeye, umusote na gumu na gumu kula kote ungama tinjia muba bonjera na yachi tenge, umusote kwa muba bonjera gogo guavu, umusote ya sigara wu, ukujia kwenye ambia, kwe ba tuto ba ina chibata, enunua disingo, tewa ina chibata, ababa ina amani amani chini vuru sewa temura temura, era bora ba brandi amera ba faki accidenti, sito, arenga na accidenti era bora ba yali planned ba izakasoli kichachi. Baji zuru mvanyi manga papa aga mwusaji apiti nideko na wakuru kwe batu mela mtomele wachiraba batemulabate mule kakati kubanga ukurade tabugenda jibali buli kitu chona chibati ya omutu ya ingira mwumo yogu waka tunagwafuka mulio mwurumbe ronoru jia mwujaba rocha mwucha kati Samson ya andifuteche na wenga po mwuraba mwusaji wa msibe mkwa ni jinyoka na msibe mkwa ni sanuka ni zibaruka. Mbamu cha msiba niziku kukua niziba kukua mumaso. O masaji atasoboka. Tewaliki msoboda. Kadero kujia keki mtumeche. Jambia. Osoboda kudile kutungu yoku yaura. Then when you separate the body parts. Okay. Life will go out. Mfuki banga sadaka. Yana agenda kutiwachi. Kutu. Yana batamote. Habaka nero ya muta. Yero maona. Na huli. Baga mamu 66. Eddie. Nama muta. Atamuna Petro na wamuta 67-8. That's the same guy. Emperor Nero. Oulide. Kakati. Na agamba wate. Nze muna angira mtemiseo. Mfuki wanga sadaka. Zokufako wanga kutusi. Na ye na ayogira no vuna agamba kwa tonyo romu sama. Mwanyo kuruwa no kuruwa. Oluge no mtusiza. Okukiriza. Mkukumu. Okukiriza. Mkukumu. Ekisigadde enterekeddwa engule ey'obutuukirivu mukama waffe gyali mpeera ku lunaku luli asala emisango egy'ensonga so sinze nzekka naye era ne bonna abaagala okulabikaako okukkiriza nkoko kati enterekeddwa engule engule bagiwooye yakuma ki okukkiriza wamanya nti okukkiriza kukugudde wansi munange muneka busuulu okukkiriza ebyengule byeyo ndio mpozi bagenda kuwa ekikofiira. Kasi te kukis. Sepeo. Ngule mnage. Banyoyo. Kuma kukiriza. Mpozi nga baku wadene ya gune ya matata. Nizi matata ya gigi ya gigi na najiteka ni puliso wati. Arabila mulibu wati. Kufia. Kufuli. Na ye ngule. Na akatomu. Baju woye hakumu kukiriza. Woye mvieti na. Kakati kasitoma nyango kukiriza kwa afa. Mwe biera bire. Biera bire. Mnange da biera. Ekintu kiosi nzo kufuna mbufumbu wa mtazuru wange. Mufunye mbu kukiriza. Kubanga neboli noga na ogenu kukiriza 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 kukiriza. Mwe ulita kukiriza nukuleka mdira wa kulinana tibu. Mwe bimanya. Kumbu fumbu usu kuru kufa. Na kukiriza kenda na kuo. Kubanga ira. Umkazi asumulua kubanga afudi. Umkazi asumulua umkazi wa umkazi wenga afudi. Kwa nafi baga ntukutusa kufari kulikola ki. Kukulitua ukanye. Hii. Bafa ulijo.
Ugosobola kuno oba inzo kugubaganya na gama tibe. Yena no kukiriza. Ngabo ngobye nze ne birokole bya mwe birokozi bya mwe. No mutunulira no gakapere. Kati ogenzu utya. Byombyo bufirido fumbo fido brokozi ufirido. Kati gukuru utya business ki. Omutava mwade etondo lya magoba. Toyina kitu nakimu kyosigazaawo. Owulide. Kale no kakati. Engule bajiwo yeke ya kumo kukiriza. Yagama ze nwanyo kuwa na kuhuji. Walu geno nfusiza. The most important thing to do, I've done it. I've kept the face. Omusajja nga ino kukiriza kwa mkono kutera nga ta kukiriza. Boite nejo kukiriza nga achuka nga agira. Ta kuganya kukumera saidi ye. Walu kukiriza. Huni. Narabu omusajja wa Tanzania sirimwera bila nga tulie jinja nga amini kwa mkufuzi. Umsaji wa mkombozi ya kuwa na akawala akasoga. Nenga kaina haka janja toka la baha. Daddy! Ya ita, wea danga kukudu ono eno yeri ya mundu. Daddy! Mwa msaji achuse mundu nga jize. Muna! Bwade eno nga gata. Kasa mula mangaze yeri ya mundu evi ya muna. Na mundu evi eno ngede. Ngomu Tanzania ya kumbe mundu. Takiriza mkazi kusembele ya mundu. Echo cheki nchucho kechi kumo bula mungu ya fa Tanzania mungu ya jitawe nina. Takiri za baby I love you, let me even touch the gun. Touch everywhere. Nye mukabi na bubu ya kati. Leave the gun. Let your wife touch everywhere but don't touch the what? Touch the gun. Face is the gun. Our face is our ammunition. We use the face to cast what demons. Yes. We use the face to fight the devil. Why touch face? I love you. Kwata una wayaga dene mchirevu. Don't touch the face. Mubereba kwa ambwe ama soulira. Bera mukamba kuchintu kukiriza kwa. Bera mukamba kuchintu kukiriza kwa. Kwa mtu mga atibu ndo jakungo bawa ni. Sota ndiko kukwata kubulo kwa jimu jakungo bawa ni. O jakungo bawa no. Kankubuli. Kasi to kukwata kubulo kwa jimu. Just leave face alone. Buli mtu alimi na maso gentebe katuanda wadi sadide misangu. Buli mtu alimi ya miyada biyakola. Na yu mkunya kunyo. Zizeno, zizeno. Mwame mpika pika. Mwame mpika pika. Mwame mpika pika. Yeze beli ya pikiriza kama. Mwame gazaji. Mpika pika kuoche. Ino bigambo bya moyo njagazaje. Bakiriza bakwata mu bagala. Ne bakwata mu nyindo kwayo. Ne bakwata mu nyindo tofayo. Wadde meno kukwata ne mukamu. Ni kigambe ki mtu kubonora mukono buku. Ile ngabu. Unza janga bagambe eri ngabu sashiru. Kati omulabe bwana kubo busalo no teka woki. Kagenzera mukanchi twaire senga jira beko. Ataje face mbiya. Otwala face. Omutwala. Abantu basala oli asala na yetu manali nyanti nze face. Na ogele okunonya nga face kali muye. Na yimu nze face kali kungu. Nga face ba mwala banya. Erinya le bamuita kukiriza chokali musabu. Lazima tufuse na exist. Choka satani banange na china abantu. Naka tuwe face. Choka ngoli musabu ja kututi. A dead face. Bani anga basati ya bobi bani. Waku kilizo msati ya kuku niko kumtuza munaka ni msati ya nyogo ga. Mwaza nisofu kiliza. Mwaulide. Esa wenu ya peo na msati ya msati ya nyogo ga wa kukiliza kwe. Kiliza wata kilizi. Eee ya kiliza wata kilizi kanga kwaza ni. Aba ntume wangu ni waka baka wa kukiliza. Aba ntumali mkuru wa kukiliza. Aba tuembala sezomu liyozaba na nanebali nabatula kuli. Nababu kamubanga lwa kukiriza. Eno kwa uomu safu ya gena mkuru lwa kukiriza. Gwengo za niso kukiriza. Aba ntuba kufuna mwobu gaga. Uvulidi. Katona na ituba katonda weria. Katona na ituba katonda wa Ibrahimu. Lwa kukiriza. Aba ntu kukiriza kwa wakulira bibanja mkuru. Ngoria dadile ingaloze nga tongo kukiriza kwa. Hakuwa gazaji.
abasajja ab'oluganda kyovula bomuntu ngaazimbiddwa bulungi mu kigambo kino muzibu nnyo abe mukambwe nnyo ayinza n'okuba omukazi n'asigalirawo obwere ate tulaba Branham yayigiriza n'agamba nti mugobe abakazi bw'olaba ng'omukazi nga yeefudde yezebbeeri ng'ayagala afuka ekisinzibwa fukamire omusinzi mu kifo ky'okutwala abaganya yo batwala abaganya akabu goba omukazi oyo yagamba magulu abakazi bonna ne bagonda mu kanisa ne batuula naaloka atandika okuleeta ekigambo nekikuma abasajja obutatulugunya abakazi naye nga abakazi bakoze ki bagonze nga bateredde yagamba akabu yali musiru singa yagobeza ebbeeri akabu yandikoze ki yandiwonye kubanga yalinamu okutya katonda naye olukazi lulinga lukalu bweka lukaluomukazi oyo banange n'obulungi bwe omukazi yali musiru akabu n'agonda alabye ebyamagero omuliro guvudde muguna gwokya saddaaka akabu yali musajja mu isirayiri yakakasa agamba nti mu butuufu katonda weeri ye katonda kubanga kino tukimanyi mu isirayiri nti katonda wa isirayiri yekaddamu n'omuliro nange kenda byomuliro guno oluganda mutuufu ekintu akikuumye okukkiriza akukuumye kubanga katonda awulidde okusaba kwe ye n'agonda ne bateesa muganda weeri yanamugamba nti oluganda akabulya ku mmere kubanga enkuba egenda kutonya ekibono buno kiweddeko nti kale w'oluganda n'alya ne ku mmere obulidde ku nkuba era mutumi naamuga nti kakati gira odduke saabasajja enkuba erimu kukuba temusamu ekitiibwa nga kabaka musajja watu bw'atuuka eka nsomye olunyira olwayo nempulira nga nenaku ejira okunzita nti akabu naawa yezebeeri mukazi w'obuki obujulizi naamugamba nti ebibadde ku lusozi kalumaeri munange bibadde bwe biti empaka ziwedde okumaliza ngaeri asinze otulabye omuliro gwa mukama oguludde okulabika gufuutuse mu ggulu ne gukomba enku zonna n'okwesuza ne gwesuza ne gunywa amazzi omuliro nga guyonka buyonsi buli muntu ngaabulaga oh my god nange kinata katonda wa jjajjaffe Ibulayimu ye katonda ddala akabu yawa obujulizi yagamba ekigambo kyempitiriddeko naye omanyi o yezebeeri yagamba bakatonda bange bankole bwe batulina okukirawo enkya bunaabanga kampegawo ne yeriya bw'anaaba nga akyalina omutwe gwe nga gukyali kuye fuzinga emizimu gyange sigirina omusajja akuwa obujulizi yonna nokukankana akankana omusajja yeeko ne beegamba nti mukisuule wansi nekigwere kibe kyenti kali kyona kifulumya nagisi omuntu wengeri kyatalimu abantu abamu si bantu bitonde butonde mere creatures they don't have the feeling they don't have the fear of the Lord they don't fear emitima gyabwe omusoga yagamba nti mikanu kutabu muntu ibanange omuntu wegatalimu sense neemu sense of fear akabu yatya newankubadde yatta bannabbi yagamba nti bannange kyendabye obutuufu it was wonderful omuliro guze tulaba guze tulaba ladi nezipasuka oh katonda wa isirayiri gumaze ebbanga ddene nga gusensoza nga gugenda gukomba amazzi gunoonya amazzi eyo musasaogenda negunywa negunywa negumala oh my goodness muguru yagambe netonyumya mandaasi enkyaka nkikutemere kyekisobye kamu kubanga kirabika naawe wakukyusiza katyo onoolowooza nti obeera naye okukkiriza kwe nekuwona okujjako kyokola okitta kiro sikulumba okitta kiro oleeta ejjinja eddene nokiteekako enankani omufaliso ku mutwe nokiteekako ejjinja eddene n'odduka n'odduka nogamba wekinaafiira nga ndiwala kubanga abooluganda tetuli wa n'obusungu obugenda okujja katonda akoze byonna tetuyinza kuwona busungu bugenda ate katonda tagenda kulimba kubanga byayotetubirabyeko n'amaaso obanga ebisoso birabyeko gwolowooza ebisigaddeyo tebirituukirira kyokka omuntu azanyisa okukkiriza ku omusajja agenda okukkiriza ku mundu kubanga okukkiriza yengabo kiri kyakulwanyisa isana mediation kyakulwanyisa ekikuba obusale bwo bwomulabe bwonna kati bakugyeko emundu ogenda kulwanyisa ki kyofula omutanzania takiriza takiriza gwebyalaafu bikwata kwata yaga kwata onawe yagala oba okwata eno oba okwata muno mukirevu leaves agan alone tukwata ku muntu naye ffe nkugambye bavulunga okukkiriza kwaffe nga bwe baagala olina kugamba nti voola katonda ndyoke nkusanyuseemu
okukiriza nkokuumi ekisigadde wanterekeddwa kyengule gye bawa babaakuuma okukiriza kubanga etalanta yennyini gye baatuteresa we need to produce it. Every one of us will be required to produce that measure of faith. Please, we are given a portion. Chitegeza, bring all your weapons back because the battle is over. Produce all your weapons here. Have you been one of the fighters in here? Okay, produce your gun. I don't know. Omanyo musango nga bakubye ka mbugu. Mbana ruka bakubye ka mbugu. Ofira mukomera buza aba batino abatino abena abasekale mikwano jam. No ojeje mbambu. None yose asbeke mundu. Ha. Baso kanye bakukube migu yamana. Era chogura mtu bamu pate mundu. Nga ina kaza. Uganda jita mbuisi paka Kenya. Kwa Tanzania ogena mweki za ilonga tuwe CBD. Toyinza kumala gama tukangende kanzi kuwate mwechi kote chani. Ntegeze na abe kanti ntadeo. Ogenda kugenzi nga mwoli. Oli e mundu nga baji kubieko. Neka wakubeko kukiriza. Ogenda kunyonyola. Fifi, ogenda kunyonyola. Where did you put the place I gave you? Kulanga wakubeko kukiriza kwa kwa sami kwa nyetalozi. Produce your face. And then, I think I got in my desire. Tulibale mbwa kukiza mkama fisa masiwa mnazari. Sika kati wakubwa kuku kiliza mbochale mbwa mbofude. Bionanga bifude. Kakati wa msajia Paulo. Chechigambu chee nyumiriza na itagati. Ekisinzo kumpo buvomo. I have my face. Mkukumye. Mkukumye, I have my face. I have it with me. Leka wakusibe mkumera na embo kulina. Leka wakusule motoi. Nengo kulina. Kubanga echo checho kecho kulekayo. Eye mundu jetu ino kuwele mitala wa munga. Kutuwa tu ingira wali, tabatu keza kuingira na mundu mwichi. Mundu vili. Awalide. Nirogi wayo wali na ujuri jesari. Face. Wali agama tu kukiriza kuli kumanga mkama fa kwa zeki. Nga alabisi. Tukuwayo. Tatukusura msuzi. Tukuwayo. Oku kwetuwayo. Nebatu kukiriza kuingira. Yes. Kuleka wale kumuliyango. Kuleka visa tu. Kuleka wale kumuliyango. Nga tu ingira. Ye na hatu wale kukiriza. Kuteleka. Kubanga baa kutuwa kukoda mulimu. Kumazo kolo mulimu. Please produce those ammunition. Santa. Enter. Tu ingira mchisengwa mgeno kubeda ki. Embaga. Holiday. Tulioke tu ingira mchisengwa mgeno kubeda embaga. Boye baku. Sana baku kubaku kukiriza. Ufanya na ngechi buu ndungo lia kisiseko magazini mekataka. Mas. Hebu zemboko. Umulabe na ingeo. Mwika kweze mungu tuko sana mungu. Uwule buu. Guba kufusa mungu mungu bebi janyaro. Uwule buuzi. Kastoria jakochi magazini pa. Mungu wedi. Teikuga sana akatono. Efukanga mungu. So we have to charge our face. Agambi umwezi mbangu kiliza kwa mungu. Recharge your face. Kufa mkuhuli na chigamu. Zeni tusembele denga nyoche ya chigamu. Elabu mbanga mliba bigi buwe mtuwa basatu. Muna mwena aleteleze chigamu. Evi labi imiriri. Umusaji omu ya tubuli ya jina gati. Ukulanga mkama baya gero kugera kona mkuita. Mbia wandikuwe mtukufu. Kati evi labi imiriri. Na hivu o chigamu chita andisa otandisa ate kuleta bila. E chigamu chita andisa otandisa kuleta bila. Wali hawa kazi wanange wa agaropa wana. Mpanaku. Mwamuga matibwe kwino wengi. But are you? Sincere are you? Chuko wanange wa agaropa wana. Siku ba wana. Oko kuchina. Kuzika nchinako. Nchinako. Mwamuga ati wali nga mchawaropa. Kwa kaza mazima genyilo kumpita chese, non pita studiru.
ngate siri sudiru chukini wana agasa jage ngeri sudiru wanga yesu ade oh uli yo msaji alika baka warasha bamu tuma Ivan is a terrible yata mkazi we mwazita singo kwe yobu kamu na wa mtuma Ivan is a terrible na kato mwara mkazi wa inzo kuita Ivan is a terrible ya Ivan is a terrible chiko na makuru mbucha Panza nukula, you are my Jesus. Na mtu manyele mungu de musa mungu kufuona. Chua na, ha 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 ha. Nse njaga lolo kere mga kwenye. Mga mtu wani musajia mungu, wani musajia mwangu, mungu yilo yo, e yo fusaya. Na hawa mune cha, I love you. Disregarding the terribleness of the nose, I love you. Kubanga mazima kwenye nini ndio mwami gawa mbaliga bwati. Mugamete naye wado limaka mbaliga. Naye mbaliga zo nzagalirawo. Kubanga igani ndinga choyogede cyane zimba kuri. Kajeri kitegezo bugamba umuntu ndi yo my savior vovod. Ah wa aba savior banje. Kubanga savior. Hata mu kubanga ina cyo kurokora. Ubu mukazi wa shungo nyo. Ubu rwari mu mugitiri defo. No jana mrukola mushi. Nguru. A savior is a mere title. One who does the work of saving someone from a problem. Never. Kakati omuchara nguwe ya inzo kudama, you are my redeemer. Oni mtu, you are my protector. Nguwe mkuma. Tani sajia ni nga musa mbira nga uri, chukonde inzo kutoko. Chukonde! Mwamtaji omlalabu kila mbaga, doga ni walaga, mwanaga, mbaga sama. Nyo kukuka mbaga, mfori choku mkubisa chukonde, na mkubisa magugube, mpa! Mwamtwe na atura. No, I'm trying to get you to go to Kony. I'm going to go to Kony. Ngo fusa jack mamucha mucha jack chan kade omuwendo gwo kukiriza kwa muwendo mungi nabuli akusulanga kwa muwebwa agenda kisa sulira omuwendo oluganda kya maga ntintu byenna mu byonna ke singo kwe bazaka twa kwe kubera ngo olugendo olumaliriza ngo kukiriza nkola ki mulina I'm going to go to the house. Ya to kukiza wakono kugena nga wamo yuwe guli kaso kukiriza kugena chitigeza wabwe nga nungu kono guwamu kama kukuvude kukweza chikugenzi leo kuri kugala ngatana mgala ngatani kato ndatu sasi le wadawa kuna fuwa wuna fuyi no daga fatukulina na ikuwa na fuwa wuna fuyi na ya mula vienga butuwa nye kubanga kwafu nebizibu na kufu nendwa dene kufu mtibu wake biwundu nebule benga batuwa nabona ekitu ekyandi budde mu lunaku olu kiva myaka asatu naulide kubanga kunafu naye kunafu nenga wekuli na ate oli ata kuli na ate kiri kitya abasajja mu Uganda tuyibira nnyo ku nsonga eno kubanga obulokozi bwaffe omukoleki gwe businziira naulide kubanga gwe musiwa ddala gwennyini Okukiriza kwe musiwa ddala gwennyini okutusiba ku
mukatonda ngabora ba yero jibaita umbilical cord oudini bwekibanga kyekyenda ekigatta omwana kuki kumuzadde era bwazaala akaana bwe bati bakisala busazi nekiddayo munda n'omwana n'asigaza akakatundu oudini okukiriza gwe musuwa gwe hino okutugatta ne katundu okukiriza bwe kufa kitegeeza being separated from God, separated from life, separated from all divine nagan issues. You never have a kubi jiku. Only. Okukiriza ye network. Ye network ye nyini. Era chofola banga, tusaba. Netuta wewe. Oba netuluwa woku bifuna. Oba netudaga nyongo kukiriza tukugenda. Manyanga bitusaba tebi bila bikange bitatu ko we bitagenda kitegeza there is something wrong with our face network ya fwe kola ki etawa kabuka ekuka buka kweli teri ku kweli teri ku kwe nebu abanga airtime watadeko airtime kwe kuagala nebu boy no kuagala kunji no kwe kitalo nko kukiza kwa nafu tegalinga kweli ukanda kugulira bantu nyama okanda kwamba sawa ito uwelele nalika toyo lesewa toni naka ntuko nako ufumulia kala basanja kuruganda kubanga tutegede kino cheche amafeche tutegede tikubanga tutegede tukukiriza kufamu kuhuli lachi chigango kwa mara kuhuli za chigango natuyo katukufuna kale kutuwa zoro kutuko okukumo kukiriza okuma za chigango katuono chagama tukukiriza kukumi chigambo cha yakuma bukume chigambo cha katonda satana hata chikumpako okukiriza okuyina tekuyina je kulaga kubanga chigambo kino kye kyakuzaala era chigambo ekyo kye kirabirira okukiriza era chigambo ekyo kye kirina emmere y'okukiriza okukiriza kufiidinga ku chigambo kyofula omuntu bawulira chigambo n'akitulambwa tugengula ngu okukiriza kweyongedde ki amaanyi toyinza kubanga ekigambo kya mukama wakikuma ate n'ogamba tukukiriza kumbuzeeko no weekuli awo weekuli toyinza kubeera ng'olina ebokisi ya bia olina katoni nambe ya bia ngeri awo n'olowooza nti ettamiro toyina mu nyumba yo lili stored within that box leka abagenyi batuule obaweeko ojja kulaba njakola ngaokusejja kuzira kunkumuka guli nga gweyangula ekooti nga gugira gutya owulire olowooza okumya ebia mukatoni okumya ettamiro owulire kuma ekigambo kitegeeza kukuuma kukkiriza kyafudde agamba nti okukkiriza bakukuuma batya bakuuma kigambo bw'oba oyagala okukuuma okukkiriza kuuma kigambo kya Katonda amakulu imirira ku kigambo n'ekigambo gali mazima kuuma amazima ago nga bw'ogawulidde owulidde olwo n'olyokobeere nti akati ndi safe era olugana gamba okyali munywevu mu kukkiriza yes oli safe ebarwa ya yofana niyo kusapa mwana wange Debula kuuma okukkiriza bemanyigo ebarwa ya yokana niyo kusapa mwatuseeda mwanyi lwakuna soma eyo kubiri baruka yaruka na yo kubiri onyi rwaguna murulabi buso nsanyu senyu kubanga nasanga abamu kubana ko nga batambulira mu mazima nga bwe twawe wa kitaffe ekiragiro domoso nsanyu senyu kubanga nasanga abamu kubana bo nga batambulira mu mazima nga bwe twaweebwa kitaffe ekiragiro mukama abwe kitaibwa oluganda yokana yawandikira ekanisa kubanga yagamba nti mpandikidde omukyala abeera e Babylon ndoza lwe yawandikira yali ategeeza kanisa oba ddala ekanisa yali mu nyumba y'omukyala oyo yagamba nsanyusenye bwe nasanga abamu ku baana bo nga batambulira mu mazima nga twaweebwa ekiragiro amazima kye kigambo oba tukuze mazima kubanga ekigambo kyo ya mazima Yokana enjiri esula 17 bweto bweyogera nti oba tukuze mazima kubanga ekigambo kyo ya mazima aga mukyala nasanyuka nnyo bwe nasanga abaana bo nga batambulira mu kimu mazima nga batwawula ekiragiro okubeera ekitabo
Wena sanga abana bunga bacha atambulia mchigambo, nga bacha akumi ya chigambo, nga batu hawa uwechila gilo mveri chitafe, okwe kumangachi ya chigambo, chi, aulide. Nechi mku chigambo chetuwe kuma cha chigambo choku kuangara. Nechi mku chigambo chetuwe kuma cha chigambo choku kukiriza. Aulide. Kubangi ya bitu ino mveri katonda. Oba kuangara, oba kukiriza, oba kusubira. Mveri katonda. Mkama uwechiti. Kakati tukumechi mku kukiriza. Okukiriza, wekubiriza weka, okukiriza, ono kukuma otya. Kukume nga boda babu, wekubiriza weka okunaba. Kwa huu mchalo waka, ntumami ntadi ya masichinze, sija kunaba. Kwa mtana, mnezi kamelina. Kenyo mkata sura kusura, kusura matapoze. Ngatana, nga cha, omu, ule mkata kisoko da. Hibla nasura ngamba sinari, wano nituwa nabana na wiki, namba ndoza na ikitundu. Na tuli mchizinga chengu senga, sikongi kumazinga sinari, batari nga jetu likumbi. Kutuko kubera nga tuhuli ya nakuhuli ya tuhumia. Wabula kuita kwa ya huli ya nagati. Wajibawo kaini. Waluwe chigambo wano. Niku huli ya mwuri mwuri. Nika kakati sinza kusura nga sinari, katina chima nyira. Kakati nga kukitizo mwuri mwuri mwondi. Nizefo gaya. Sinza kukukweba kanga sisome huli ya ntutu. Ndudo kukungana. Sinza kubera wano. Kami nga bade kwa nivagana. Huli. No mchara, muna idanira wato. Kamiende. Kasera kanakoro gulo, mchifazo kudano mworo koso. Kamiende wakili. Nasi ngana ba, para mbangu wakili. Zabi yu mwa vitu, tuwe tugabane ko. Muna ame, toma. Nja kutaa ndikira wa mpola mpolo, kunafuwa. Toma. Uwa mbogade uda, uwa uliruda, ndia eno, uwa mami eno. Hati chiki, muna imbana zembe baneko. Uwa mbana, uginu kule msaya, uwa uli mtufu. Nani, nakuzimu. Simu ni nabu uji ndundo kula chi Kukungana Ani mitawana uji tuiti ndeko Nani kakati ndizi ndoza kwa magizi genjo kusala Ula gulo nene ya ndi uungu lako wake singana matata na tutu lako ndubaba nako Yeyo ye ngola yoka Nga mwezi uji ya magamba Kukukiza kwa mba Nga mwezi mba kukukiza kwa mkutu mfunyu Ye chigambe cho kwezi mba ya chogirate Katuwa ya mbido usome mruzungu tulabichiki ya tegezi Mbaruwa ya liga. Ndoza matufa kuyokana anga tulikuliza. Sibu chii? Kwa mnyiruwa kumeka. Yuda alike suri ya muyoka. Wabula tunuwa nyalu nyiruwa. Somoruwa vili. Na emwe. Abagalua. Bwe mwezi mba kukukiriza kwa mwokutukuvu enyo. Nga musaba mumoyo mtukuvu. Mwekume nga mkwagala kwa katonda. Nga muni ndiriro kusasira kwa mkama wafe Yesu Kristo. Uruogula mkutagu wao. Somoruzungu uruwa vichulide. But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Building up your what? Building up yourselves on your most holy faith. Your most holy faith. Building up yourselves. If you want to build up yourselves, you do it by building your own body. Taking the faith as a foundation on which you build. Mwemwezi mbanga, mbanga mwagalu kwezi mba mweka. Chemunga muzimba kwe kukiriza. Chetuito kwezi mba. Chetegeza kwenyeweza mochi. Mkukiriza. Mwabuya mune chigambe chumugumia. Mwabuya mune chigambe chumugereza. Butuwa gire chigambe mga kakano mlinga liyamu kama fatunyeweza imiti baji abaganda bafu. Mkukiriza kwa abaganda kwe yongeru kola ji. Mkukiriza. Mkukiriza. Kati mkukiriza kwe batu ibakora. Mwabuya gire kuzimba kunyeweri. Bambi mutule mchigambo. Bambi salama gezi gunaga kutusaidia chigambo. Urusi kutula mutungana. Urusi kusaba. Urusi kusiba. Urusi kusoma vya wandikiwa. Urusi kutula kuangana ujulizi. Ekintu kionechi kwa atakana na ukubiondingati. Ukukiriza. Eche chobo utula nacho. Ukukizo kukunja kumera. Kukunja kumera umata. Kuli chintu chukutawaniza. Mukama wajitewa. Kuva mkuhuli la chigambo. Ekitikizi kintu ekikwa ukanya n'ekigambo nga kikusse okukiriza okutakujja kugenda maaso mukama wekitiibwa newankubadde nabadde ne bingi byenjagala okwogerako naye mukama atuzizza tutandikira ku kigambo kiriko twakoma muganda waffe ssennogate yali twasoma baroma essuula 10 olulimi lwa 17 twakukiriza kuva mukuta n'okulya mu kigambo ky'amasira owulimba Temunonya, tunakula tujo kufuna ukukiriza. Munonya chigambo choka. Echigambo mchifuna. Ukukiriza mjokwese mwanaga mkulina. Kubanga mbomu kwa ya karo kutamira. Nyo mwengi,
masimba na nachi netamiro ugenda kuya kitandi so mukora numu kaya kalo kuimirira mukukiriza awali kachigambo nachi nyweza nachi bila nachi teka mutima gobe pa ne kitandi ko kukolebe bayagalo kubanga ugenda kuya nga kukiriza ko kumugama tutakutanda acho nachikora bayagalo kugira kwati miti neta bayogena kugenda masa muti neta soko nywele mulindi ile kwa munazari sitomanya ajya mangu holiday nga nukusubira kumwaliriza okulwana tiyagama ati mtarwa tanyiza kumala naku nyingi ngataze auli okusaba kwe yayogera mu zaburi yagamba nti okutuka kugusa eri okusaba kwa abatukuvu gwe yongera okole ki osaba saba tomanya si atali omutukirivu okugala okutuka nata ogya kusaba kwa mwe ajya kuulira wegayirire kuminkiriza ako n'oguma bwoto nenge embeera bambi gambi na yego ogumi omwana gambi nti okukiriza ye ngabo ngabo kyawandiikibwa mu Efeso essuula ey'omukaaga okukiriza ddala ye ngabo kale kyakulwanyisa kati bakubbako okukiriza obusaale bw'omubi ono obukola otya buli ka bakubako natta kandi ojja kuyingira buyingiza batubbako okukiriza nga tufudde kubanga bwe businziro kwe tulinawo era okukiriza kwe kuwangula yagandi kubanga ekizaalibwa Katonda kiwangula ki ensi nti era kuno kwe kuwangula okwawangula ensi okukkiriza kwaffe omuntu gwe babyeko okukkiriza ebyokuwangula ensi ne setaani n'omubiri ebyabirabire buli kasale kuno omulabe kakuba pa kayingira buyingizi babanga bakuba mu mugogo babanga bakuba mu kitetemi tewali resistance yonna okwata ejambiya n'oyima oti n'ofumita mutetemi gw'ekitooke mu mugogo be ekiyitamu naye owamaanyi gwe genda ofumite ku muyembe genda ofumite ku muyembe ejambiya esamutulabe ojja kuwulira nga n'engalo ng'ozimenye engalo zo ojja zimenye ate otuule wase nga timunafe ate abadde afumite okatuka otudde okaaba naye ekigogo kakati okukkiriza kukola ekisenge kurizistinga obusaale bw'omubi bwonna akuba ne bugoma ne bugwa wansi bwe kunafuwa okukiriza okunafuya kufaanana ng'omugogo ejambiya nefulumire mukama awe ekiti nekankano nayongerako kubanga ebyawandiko ebyokusoma bingi kubisoma naye ekigambo ekisinga obusibi omulundi ogusoose okubeera nga tukirira nnyo ku nsonga y'okukkiriza naye ekigambo ekikulu mujjukire ekigambo kye twasoma kyagaa nti mukama waffe twongereko okukkiriza mukama waffe n'asirika nze nange banange nabawa obujulizi juzi nabagaa nti banange ekigambo kukkiriza nze nange kinteganyiza ebbanga ddene nenoonye bwe nakikola ne kimbula oluusi nakonfyusinga okukkiriza naye nti oba okukkiriza kwe kumalirira ne mmalirira nnyo ne bwe mmalirira nnyo mu mutima sisobola kuzuukiza mufu wadde mmaliridde nnyo kakati ekigambo okukiriza kyekiki kuluma mumano byo byasobera nanoonya ekintu kukkiriza nkole ntya kuva luno ojja ng'otambula n'amaanyi nyono gati kati omulema tambula oyinza okwogera kwatu nakyenyinyala ati oli muno najja ngaayogetunga mugongo ayogera mukaloboozi katonaga nti tambula malinnya lyamu omuntu n'atambula ngenkoze nti ekintu kye bayita kukkiriza ddala kiri kiki kaakati ekitegeeza okukkiriza tali maanyi ga kigambo kikwetaze gwe kuba na kigambo kya katonda nga kyatuulamu gwe nga mutima gwe temulimu kintu kirala wabula mulimu ki kigambo amaanyi g'ekigambo akugalo gapasuke owulidde okukkiriza kukola na maanyi ga kigambo gali maanyi ga kigambo owulidde katika kasi ngaana okukkiriza kuba kuba kunafu tekusobola kugyawo olusozi olwo bwe kuba kunafu tekusobola kugyawo ensonga e okulina kituufu musoko okulina naye kunafu tekusobola kugyawo kintu ekyo kubadde naye kasita ekigambo ekyo kirituula mu mutima gw'omusajja gwe bayita Musoke ne kituula bulungi ne kiterera ne kigoba buli kantu konna konna omutima ne gubeera nga teguliimu kintu kirala wabula gujjudde nga bwayogera mu zaburi 45 nti omutima gwange gujjudde musere ekigambo ekirungi ekigambo ekyo ne kiba nga kyajjula ne kituula ekifuna entebe yakyo ne kituula ng'ofuuse Martin awedde emiri twasome ku Luganda Martin egolo temwamula yenga yali kabaka limukubye emabega liganya linyawawa agamba ti gwe otawanze tawana naawe
Nafuka mira na diro mtogo na teka mavivi mpa. Na besim. Network ezitega kwezisa wabili munya. Omunya kutumbuka muntebya, ha? Kabaka na amatuka ne bigandwa na bisura. Yaka kwa mawiji tuliko. Nego roza te yakwata omuli entebe yajja. Oyina mulondo ba mocha. Kanguru. Yakola. Okuvolo na amwe kuma. Bagama tikabaka njagala kukulaba. Nego abali mukinabira yesi betawo. Ah, so ngodo gamba. Bero yasi ndiko muli okwe kusinga ne kutoyi. Oja kulaba. Ola mede yo kutoyi mukubanga tuyagala kumulaba kaba sindi ko muli okutoyi. Oru gamba yali musajja ambaye yewuyo. Na hii kini makiri kimuti ya mtu ino nafutiso wali ya dalu kola kini okulikola. Hatenzo hudi ya huwenzi kia wala wala. Tika kati ya wala natibali ubebaka. Fetu kola ki. Fetu li wo. Are we not the people who are supposed to do these works? Kakati ya chinuma kwa pamburo mubili nengi ya nangasibikozi. Kaya noga kakati ya chisele kuchoku marebi sela doza chile mkange chigenze. Tulabeko meche tutukula kwa saki ya Uganda. Singa ni laka kade kabine kakua tarangati mwesu kwa kade kwa habili kwa sana na uwa uwe mtu wafezi uwe kakati nami ndarije buwenda babu kubangu kukute kujita tubeko ni chetu kora tubeko ni chetu kora njakiri ngeze kwa kuzimbe nyumba ya mkama ngane bugani angami tukwetu genda kuzimba uwe msali mungi bilekele ba Suleman tikari maulide tubeko ni chetu kora mkama fuku kizeko kukwala ni guwama watu jonge guwanya nini mkama wajite kaya na wasaji ya Burgana nja kusoka kuhimi ya kawo sawa zizi mzili mkama hundi dendoza tuwa mkisa wa Burgana wabasoka la mdimu kwa useko kuchi kumuganda kuturude turudo kuli na kudogo zila amasi turudo kuli na kubana pozi na mnachiko leja kwa gara nyo tuulire kwa banange bifaje muri kwa boyogera we ongera amazi uruzi bwo tuyimirira kugera tuba tukolanda gano n'uko kuya ngo lya gama se banango kufona kuwa lero sichanda yo kugwanya nda kwa amanja ha kuuli de Daniela utamulira ko tulabe uri tukusenga no oli mu walokosa no tukujukiza to walokosa nayo genda walokosa nayo mu walogenda Mboto nywero kula ji ukenda ebigambo bino abantu obona abona ebirala byonna babifana bifana ngo myezeza ki okukiriza muganda omuli dabaga nti nze mazeko I have my face with me mire nana gure yange nfune crown ya yero munanga mpozi ngo lutuma chikofi ni ngure yiyi nyi nyi you have to produce that face mukama wechi kama na mchisera kino kwa za kaso kwa niko mekao ayinobu imba lutu kwa niliza wala kama maomu kisa
chona. Nayo kubuyimba, nayo kubuza kuboluganda, nayo